Empewo ya kibuga Cape Town ekyeggwanga lya South Africa yatandise dokufuwa abaana baffe abashi Ukraines abatuusedda mu ggwanga lino nga bazannyamu emizannyo gy'omukwano n'amawanga amalala okwongera okwetegekera World Cup. Tuzze tukusuubiza nti buli ky'oyagala okumanya ku kikopo ky'ensi yonna eky'okubaka wenywereze bwenywereza ku Salt TV olutulungu omunnyo gunoge bulungi. Omuteebi kayingo Mary Noba nga yasinga okulengera katimba mulije gwange lya Bungereza eyokubaka yegaseda ku timu. Uganda ezanye mu muzanyo ogusoso gw'omukwano ngekubye gwanga lya Barbados ku bugoba 5-3 nga kati wenkoledde emboozi eno nga beteeka okwenganga eggwanga lya Zimbabwe mu gw'omukwano. Stella Nanfuka ne Mary Noba be bazannyi ababiri bokka ku 15 bali ku timu abali bazannyeko mu mpaka za World Cup wa 2019. Mu mboozi yaffe Nanfuka agamba okuwebwa omukisa guno okuddayo kyamaanyi nnyo mu bulamu bwe era abato bakumulabirako bya nsuso. Kitegeeza ebintu bingi okubeera nga mpereddo omukisa okuddamu okukiikirira eggwanga lyange mu World Cup. Bintu bingi nnyo bye nayiga mu World Cup eyaggwa eya 2019 Liverpool era nsuubirwa nti ngenda kwongerako n'ebirala bingi ebigenda okubeera mu World Cup. Tewali ttiimu yamutwala kuzannya gwa nsimbi nga ku mulundi guno atunuulidde okwolesa omutindo mulungi ttiimu zisobole okumulaba zimutwale yeeyolere ku mudidi gw'ensimbi. World Cup eyaggwa mwalimu experience nyingi omuli omwali ne skills ze nakoppa kubazannya abaamanya era nsuubira nti nno ngenda kubeera ngenda kiteeka mu nkola mweno World Cup. Guno mukisa gw'amaanyi nnyo 2019 nafeyiringa okufuna ttiimu naye nsuubira nti Mukama alese chance eno okusobola okulaba nga nfuna ttiimu egenda okuntwala nfuke professional player. Alina obubaka bwawadde batobe okwekkiririzaamu kyekisookera ddala buli omu okwekkiririzaamu nti ensi yonna bakocezi ne basapota zibonna okwekkiririzaamu nti buli kimu nti bakutadde ku ttiimu nti osobola balinamu ekyenjawulo kye bakulabamu kyosobola okuteeka ku ttiimu okusobola okulaba ng'efuuka mpangu. Subi we liri kubanga training bakocezi bakoze omulimu gwabwe okulaba nti nno buli muntu ali mu better shape okulaba nga tuimprovinga ekifo. Uganda yateekebwa mu kibinja dda n'amawanga kuli Singapore, New Zealand wamu ne Trinidad and Tobago. Owaaye kebera ku TV yo bwe beenaatera okuggwako osasule kubanga Salt TV teyagala osubwe kintu kyonna kikwata ku World Cup wakubaka anti femu nnyo katugulunge guno.